asembeza ugwo gwa kwanaganya ate twabadde no mulumberwa AK47 ku weekend amina pala lili pazo ba muaddo oluyimba kati takyategeera muntu mulaye yenna ku nsena amanyika miliyoni yeka amina kati mulageko tulabe paso palazo ani lili pazo ngayoera ku collaboration ye Dr. Jessica Mion then tukomewo nebira ebyo kya bingi sanyuka TV City ya danger. Nangamba kakana ebikusumbwa kumanyi genina na ekitiibwa kyenina mu ndongo nebbanga lye nnyimbidde nja kutwala lunabe bakolekera njagala okumwebaza bampaayo yadde sikangi era sebalinaako buzibu muna sabalyamu ebya Uganda buli omu yeekubira kadingidi yeza amanyi gange gali kazindaalo era bwebananya okulendala ngaakomawo muzi ngambakubira enduulu akolabo yali yaginsuubiza dda ku NBS yali yansuubiza dda kolabo naŋŋamba naye bino ebikaayanya ebya federation ebikeereza ebikya amaanyi gali mbantu lunabe jangu tuyimbe abantu basobola otukola ki okutuwagira ne tutaddamu ebyo musajja watu netugende wadigibawa netukola oluyimba baluyita ofunirawa era lugenda kufuluma lwabakozi abakuba ebikono abalemesa bannaabwe ku mirimu nabaleetedde kamiliyoni waabwe oli owa 12-23 balinde oluyimba naye akasajja kakuba kakuba era abayimbi abatofu abeepanga twekyanga empola kasajja kamoggola kansabika layini nenzirewo mu situdiyo emirundi ng'ena yes era bannaaye namugambye kakati ompadde era nange kantegekoyo konsati nali nfudde nga sikozeyo konsati so ngaabantu bange bajja kumpagira yes tugirinde naye nga kyenjagala okwogera ku federation federation nungi naye era egenda kuyamba balina nnyimba bona abo tolina muziki federation tejja kuyamba bajja kuwa akawunti sizo zonna omwezi nga zibala 12 nga zofunye mu streams make sure osula mu studio nga kamiliyoni namba emu wa Uganda teyeebaka gwa upcoming webaka sawa 2 kati katugeze nga nze yakubagenda ogule mmoroka ne bwebitereera kati oluyimba bwendusaayo terukyasobola kuleeta streams nyingi nga zerwandireese ku biseera 2 so kati bwe tukola federation industry egenda kubeera vagini nkubiriza abayimbi obudde bwe mmala nga mwewuba mu federation muleke abaakola omunyago gwabwe oba ekiteeso kyabwe bakiguse kasita kinaaba nga kiyamba music wa Uganda mugende mu studio omuyimbi ng'onoonya oluyimba onoonya yiti obanga omukazi anoonya oluzaalo.